Munabia njigiriza Dr. James Tweheyo ategezeza nga ministry yewe njigiriza bwele mele dua okulambula masomero nokola gana nabaga kulira basobolo kulongo sebi njigiriza. Ministry yewe njigiriza nadara wakura mu ministry yewe njigiriza mwongede nyoko nafuya kura yewe njigiriza masomero. Omurambuze masomero asoka ye headmaster. Ye murambuze asoka. Headmaster bwagenda musomero n'agamba kino kyetaagisa kino kibi kino kibi kino kinebuzibu njagala ministry munyambe naye kumira enduru ne mutamuyamba n'agamba ono omusomesa takora ministry mukangabule oba mutwara agenda awalala mwe ministry ne mutuura ne musirikane gateri kutwara musomesa teri kwogera ku musomesa mwe musebyenjigiriza. Ona agambye nti ensengeka y'amasomo empya oba kiyite new curriculum yandibadde nnungi naye yeetaaga okutwala akaseera nga bagissa mu nkola eryoka ebunyisibwe mu ggwanga lyonna. Kuba nga mulimu obuta promoting okugenda mu kalasi kati bo abali mu curriculum empya enkadde bo ate wali kuyikuna kwetagambe era omwana bw'aba tayise kati ng'ayina okuddayo abalina okutandika mu curriculum empya. Jebata ndika miyake sati jaita yenga tamanyi. Norwechi wali yungu zubuwa mani. Chena andila vye ko, bandi bandi wakwala chivaita integration. Integration, kwe kutuka kubobo chusa, umixing karichula mempia nienkadi. Kati notuka wewe point, the break even point, eno noji sura, eno noji reka. Tweheye la gamba anti government eve mu byokuzimba ebizimbe nga atabaana n'abasomesa tebabibeeramu nga gamba anti basoke bagazise abasomesa emirimu gyabwe awe ebyenjigiriza bijja kutereera byokka. Not the Ministry of Education building you know. No, that is what you call hardware materials. Na tudde wansi w'omuti asobola kusoma naye of course embeera basinungi. Ministry kwenye chesobora na ye echuse kati mungkora evek only hardware material kuzimbe uzimbe manya World Bank ya zimbe ya masomero gejegalie ya masomero tegalimu na vana na masomesa tegalimu bachuse wala venti okusomesa kugenda masu kasto kusomesa kugenda masu ebisiga debi yekora. Oluvanyuma alabudde abazadde nti teri agenda kubasomeseza abaana baabwe so bagende boogere n'abasomesa abaana babakkirize okugira nga basoma. Egayiridde gavumenti ezaalanga ku mwana mwe mubazaala amasanyu ga bulangiti temugaleeta musomero mugende mu masomero munoonye sente musasule era bwe kiba nga tekisoboka mutwale musomero lyosobola omwana asome. Muzadde ne bw'oba tolina sente genda nakatono kwoyina otende ku ssomero weeyanjule w'omukulu w'essomero. Okole commitment amasomero agasinga gabakkiriza lwakuba te abazadde nabo muyinamu obulaga gya babamu ogamba oyo maama we yamutwala oyo era nkirabye abasajja abasinga abamu tebakyafaayo era abakyala mbeebaza. Oluvannyuma awadde gavumenti amagezi ku kiki ky'erina okukola okutereeza ebyenjigiriza ebisere bye wamu n'okudobonkana. Ebyenjigiriza mufeeyo mulabe nti mukwatagana n'aba inspector abamu abali mu masomero ba headmaster bwe baleeta ebizibu mutuule mubiwulirize mukukoleko. Omumbejja Grace Nassolo, Peter Wandeme, Delta TV, Amasukulum.